Mutebi Edrisa ngaine emyaka 36 y'omu kubaloza ku bukambwe bw'abantu abatulugunya bannaabwe. Agamba nti obukulembeze bwe yali Ssaabaduumizi wa poliisi General Kale Kaihura tali bwerabira olw'okutulugunyizibwa kwe yayitamu, ono alumiriza Herbert Muhangi okumutulugunya. Okusinziira ku Mutebi, kino kyamuviirako okulwala okumala ebbanga eriwerako nga mu kiseera kino akyalumizibwa. Nze ndi musajja emyaka 36 mu musanvu gye ŋŋendamu. Nesikyasobola kugenda mu ssanyu ly'abasajja n'omukyala. Ninga ekyo ekintusizaako omugongo. Ninda kulaba MRI bwe naaba nfunye akasente nfune MRI. Ndaba oba omugongo nkyasobola okubaako ki? Naye ng'ebyo byonna ebintusiddwako bakuumaddembe bampeta okunteeka mitto wansi. Ndi muntu naye nga nfuuse endowoozo balugoye. Kati mu kiseera kino ono ali mu kutya kubanga bamutulugunya bakwatibwa kyokka ne bateebwa mu kaseera mpawukaaga nga kati tamanyi kiddako. Wano wasinzidde n'asaba bekikwatako okumuyamba. Oluvannyuma lw'enalabye ku ekyo ekisajja Kimatini Kimbowa ng'ate kitambula, nze abadde asuubira nti kiri munda ne Muhangi, nyina n'okutya nti ne Muhangi alabika ali wabweru kubanga baabitwala kumpi lwe lumu. Naye lino eggwanga era bwabaawo omuzira kisanze, lino eggwanga mu butuufu simanyi wenyinza kuyitira. Mutebi tali yekka ku bantu abatulugunyizibwa, waliwo n'abalala abalinga ye nga bagamba nti bayisibwa bubi nnyo ng'ebitundu byabwe by'omubiri eby'enjawulo byakosebwa. Sigeemu baajaasa kati nasigazeemu era sikyeka kasoba nkyasobola okuzaala. Olubuto luno baalunyika mu lubudde mpulira obulumi obutagambika. Omukono guno amagumba baagamenya, sikyasobola kubakuushaako, sikyasobola kusitula kintu kizito. Obulumi bwe ŋŋendamu mu kumakya olubuto luno okuva lwe baalwokya n'essaawa ya leero ekiseera kituuka nga ŋŋenda okusisimuka ne mpulira bbaala. Bano nga bali wamu n'abalwanyizi b'eddembe bagamba nti okutulugunyizibwa okwakolebwanga ku bukulembeze bwa Kaihura wakyaliwo ekiraga nti abantu nga ye basigalawo era wano basabidde bekikwatako okubakolako. Gavumenti ya Amerika tekoma ku Kaihura, erondole ne ba officers abalala bakyali mu poliisi kubanga tulowooza nti be bakyatambulirako ebikolwa bino ebitakendeddeeko newankubadde nga Kaihura ali bbali. Waliwo bamwenye, bamwenye yake. Tubadde tusaba amawanga gano n'ekirala kyenjagala okwogera. Gano amawanga gano gannaggwa dda. Woba ogambye muno otadde ku sanction abantu wano abatulugunya obataddeko nnatti, ate okyatuwa ssente. Nga baliwo ne bannamateeka okuva mu Kiza Advocates batongoze kitabo kyabwe kibatumye Speak Up Torture, ngabo bonna abatulugunyizibwa mu mbeera ez'enjawulo bakuwandiika mu kitabo kino okulaba nga bayambibwa. Flavia Ninkuze, BBS Telefaina, Gambuze.